Naye bannange, ennaku zino abasajja mwefudde ki? Oba nze alina kyasembi simanyi. Yes, kale sigaana, twasaba abasajja bano bankuba 90, bwomalayo 90, naye simanyi nabimanya yeni we babinjigiriza buyigiriza, naye nange neŋŋamba njagala wa 90. Naye ekituufu kiri nti bizajja mmwe 90 mwakivaako. Oba munywa biki ennaku zino, oba mugaya ku muddo, oba mwafuna biki simanyi, muli ku 180, muvuganya na mmotoka zino ate ez'empaka. Naye gwe bannange, mazima ola muggulu otandika omwana wa muno ku basaawa emuno paka saawa 5, oba ofaaki? Mwe temuzadde ku baana bawala, temuzadde ku baana bawala. Naye mpulira obusungu. Eh, mugenda kunzija ku bino ebintu, ate nga yenza omwatawagira bisiyaga, naye wetugezaako tubafuukire tubatisi, tubeerewo, tubabeererewo, mutukunjubula, mutukunjubula. Eh, olufuna kolowooti, olufuna appointment n'omwana omuwala, ng'otandika okunoonya ku ddagala biki biki biki, ng'oweekamirira ogenda okuba nte oba okuba mbogo, eno ogiyita ndogoyi. Ate temu simanyi oba nze alina bad chance, simanyi, because ngezezaako abawera abasatu, naye nga ekikola kyekimu. Mugenda kututtiramu. Ekituufu mundaba nseka, naye amazima gatwa mu ggulu. Waliwo gaya akufukira ekizibu at that moment, n'omutunya n'ogamba naye, ngenda tandika okutambula n'akaso kange." Luli twabanyoomanga, osanga omusajja, hey, alina olubuto lwe lunene nnyo, sente ze yazikola, ah, oyo tafiira miguwa, just dakiika 2 ng'ovayo nga ofuna sente zo. Naye bannange, ennaku zino nedda. N'owa olubuto lunene naye akutta, akutta. Oba budagala mwabugjeewa? Bangambye munywa bukyayi, munywa bukyayi ne bino simanya biroko buumu oba bibiredi buumu oba simanya buumu biki. Bannange, mutufuukidde ekizibu, mwagala kututta. Tumaliriza bino ebintu babikola nga bya mukwano, kyova olaba omukwano mwaguvaako. Simanya mbu, simanya mbu ekiravulavu ku Ddembe FM, ekyo mwakivaako. Kati muli simanya love kakululo, mukulula bukuluzi, naye mutukunjo. Ayayayayaya, si mukadde, no, n'omukadde ya like my muzeeyi gwe nnina yanfuukira ekizibu. Temukoma kuffe nno, oyinza okulowooza nti kiri kuffe, kale ife abeene abali mu kweyiya ebbali, naye ne ku bakyala bammwe nabo babafuukira ekizibu. Ng'owotegera nti leero kiggwa, ogenda kutandika kuteekamu simanya buyaga bwosimanya biki, obwo bukyayi bwamunywa, ebiddagala byemu byemukoza, n'okuba omwana w'abaani ng'olinga atamuwasa mu bulungi. Oba kyenjogerako mukitegeera? Nze nkooyi. Toli wabeerangawo wiiki nokola appointment 3, naye kati omala ne weeks 3 nga toyina appointment nemu, okyejjanjaba, onyiga biwundu, ng'onyiga biwundu bya muntu ogwa. Ngenda tambula n'obudagala bwange, nange ngenda tambula n'obudagala bwange oba nakambe. Tambule nakambe. Bane mutususeeko, mugenda kututta. Nze kino nvuddeyo nekubira omulanga gavumenti. Mujja kuwulira nti abaana babandi bafiiridde mu buliri nga temumanyi kiki ekibatta. Abantu ennaku zino bafuuse ekizibu, naddala abasajja. Nali manyiza abagagga tebabikola, naye ate abagagga bafuuse ekizibu. Yes, twali tusaba 90, naye 90 kyammwe kyafuuka 180. Kale mudde mu 60 oba mudde mu 30. Bane tukooye, mulinga abalwana naffe. Ah! Kuno kubonerezebwa. Kankole byennyina okukola, nve wano mu lusuku.